Omwana wa muwendo ewagiddwa Restack Foundation. Mwagara omwendo antunuli dena wampuliriza libasanyu nnyo jendi bwembanga nsobodde okubanga nsinkanyeko nawe kumpewo wano njagala kwanirizaako mu programu ya fene nganzi programu ekuta kati programu egasizza abantu abangi sindala wabula programu yaffe eyigiriza enkuza y'abaana kitwandiise parenting oba child upbringing eri wansi wa mulamu ogugamba nti omwana kya muwendo. Wow, omwana wa muwendo. Kyovulanga n'ensi eyaayaana okulaba nga tuzaala abaana, obufumbo bwe butaba na mwana tebuba na ssanyu, era ebimu okubikola essanyu mu maka ye mwana. But how much do you treasure that child? What value do you attach to that child? Gala kwa nilizako gwatwega seko. Oboli yanga gwe mnundi gwo gusosinze. Dobozi, ilikuweleza, ayiromu testaswa programu eno, Richard Kasumba. Ndimuweleza wanjiri ya Kristo, ndimubulizi, ndimusomesa, ndimubuzibuzi, ndimuigiriza munsonga zino. Ngansinzira ali mu Restack Foundation, ebusika. Nze nkwanizako mprogramu eno. Webale okutwega tako. Era njagala kusaba. Weyongere okwagala programu eno. Ate jagayise n'abalala. Ye programu yajja okuletawo enkyuka kyuka. Kutandikira mu maka gaffe. Mu bitundu. Mu kanisa. Mu masomero. N'eggwanga lyaffe. N'ensi yonna okutwaliza wamu. Ye programu. Eteekateeka omwana. Okubeera ow'obuvunaanyizibwa. Nga n'omusaale mu kukola kino yiggwa muzadde. Wegatta munange tusabe. Katonda afa omwagalo w'ekisa webale nnyo. Omukisa guno gw'otuwadde okweyongera okuyiga. Kalibeere essomero bwe tuyinza okuyigira obuvunaanyizibwa ate obukulu ennyo obw'okulera abaana baffe ate naddala mu kyasa kino eky'abirimu ekimu. Nsaba olukulu omuzadde oyo ow'obwana obulenzi Mukama muyigirize. Aseyo mulaka era atwala ebigambo bino okubeera ensonga ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amina. Tuyiga ku kye tuyita parenting, enkuza y'omwana. Omulamwa guli nti omwana kya muwendo. Ngenda kwesigama ku lunyiriri oli mu kitabo kye bayita Zabbuli. Zabbuli esula ya 119 olunyiriri lwa 9 lugamba nti omuvubuka anaalonga osaatye ekkubo lye nga yeegendereza ng'ekigambo kyo bwe kiri, ng'ekigambo kya Katonda bwe kigamba. Omulundi ogwayita twatunuulira abavubuka oba abaana, tebanaakuvubuka bakyali baana, abaana okuva ku myaka 7 okutuwa ku myaka 12. Twala bye bakwatako ebimala. Era obanga tuwasobola kufuna programu eyo, koona ku ssimu yange namba ajja kukikuwa nga nfundikira, osobole okubanga nkulagira wa oyinza okugifuna. Gw'anaagyetaaga mu audio, oba ojja kugyetaaga mu visual, oba onoogyetaaga mu ngeri ki, oba wandyagadde ntukeko mu makaago nkuyambeko oba ntegeke omusomo, tegeke omusomo. Nja kubanga nsobola okukola programu naawe, nsobole okubanga ntendeka ku bantu bo. Kubanga kye nnwanirira mu myaka gyange gino. Kati miaka ya kuteekateeka basika. Nende sewo byana ki? Byana, bwana, baana, binyangalika, bifongolosi. Twetaaga okubeera n'abaana betuleseewo nga ba muwendo, ba mugaso. Gamba nga byolesewo ate azimbirako buzimbizi n'ayongerako. Ne baga nti omwana wa gundi. Nga ddala mutuufu ali waso okuyitibwa omwana wa gundi.
Njagade kuruno tutunulidato umwana aitibwa omutini. Akotoka ulirangako. Twagala kutunulida abana abali wakati wa miaka 13 n'emyaka 19. Kuva ku 13 paka 19. Abana abaitibwa the teenagers. Bali miaka jituita teenage. Lwaki bajita teenage? Kubanga bajiogera mu Lungereza nti 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Okuli akatini yako je miaka jendi ko lwalero. Emyaka jino jino je miaka jisingo kubeje obwerende. Omuyimbi omu ya umura bamwitanga Kezia. Yayimba oluyimba n'agandi emyaka gye kivubuka jiringa nyanja jiringa mayengo. Botajisabala bulungi botegendereza tosomose. Emyaka gino tugenda kujirwalwako kubanga jirike ebyokuyiga bingi ate nga bikulu. Emyaka gino nange najiyita mungi manyi nkyajjukira. Era byenzijjukira bye nawona nenga nha wano nawona wano nasomoka wano mukama yantaasa wano nali bwenti myaka ya bwerende myaka omuntu gyayinza okufiiramu obeera ddala ku nnyanja obanjogera lutindo lwono otegeera. This is a stage where one is crossing a bridge. Do you know what we mean by bridge? Ebeera nga bridge engazi ng'ejjinja oba awalala wonna ne bridge erabika nga eri very narrow ate yakwegendereza nnyo. You are crossing from childhood to adulthood. Omwana wana asomoka ava myaka egy'okuyitibwa omwana kati agende myaka egy'okubeera omuntu omukulu. Kati eno ye transition period, ye kiseera ekiyunga okuva ku mwana okutuuka ku muntu omukulu. Ngambye nti emyaka gino giva ku 13 kutuuka ku myaka 19. Kwe mwaka dofumintirize emyaka gino engeri gye wagiyitamu naawe ozadde abaana. Much is expected of you to guide, to direct, to instruct, to teach, to help this young child, this young boy, this young woman. Gwe, myaka jirimu ebintu bingi. Bwabanga waliola bya myaka jiwazingiramu emmere, kuzinga okutegera, ngamba kulia. Jina myaka jya kulia, kuzinga. Jino miaka jya lugezi gezi. Omwana ali miaka ejo teri kyatamanyi. Gwe parking awe gali. Parking awe motoka. Parking awe pichipichi. Ajja kugamba nze nsolo kujivuga. Ebidira tomunyumiza. Oba yajiga, obata na kuyiga, yaga nsolo kujivuga. Era jya kutomera nengo buzibuli kugwe tomuyambye. Ne yaya uliranga kugamba asobola tayagala bwagazi nti njagala bwagazi kuvuga ah ne obwongwe mugamba nchisobola. Others can I can oba balabaswa nange nsobola. Shh. Nange nsobola kuwana nange nsobola kumukuba ako kamanyira kakasajje kye kisajje manyira nja kuchutula e miaka gya kwewaga gwe ngamba gwo muwala. Eje emyaka bobanga tunakwetegera nti oli mulungi gwe manya nti ate oli na kibijigiri. Je emyaka omwana omuwala jeerabira munagani ndi mulungi nange ndi wakabi. Myaka gya kwera abawo kyengamba. Myaka gya kubanga buli kiseera yagala kwesimatinga kwagala kukola kano kwagala kukola kano kwagala kukola kano. Gwe myaka ejo obana ojukira bwajiitamu. Myaka gya kulaba, myaka gya kuvumbula, myaka gya kuuliriza, myaka gya kuwomerwa kanu nakali, ayagala aliye kanu, ayagala aliye kanu. Myaka gya kukwana. Kukwana okuli romantic, kukwana okwemikwana gya bulijjo casual friends, akwana oli buli omwali na kyamunoonyaako. Era singa obuuza omwana ali myaka gino tolina emikwano emeka, mikwano gye yaani ajja kuwa olukalwa emikwano miyitirivu. Nenga buli mwana mulinako ensonga.
mikwano mi stage ya mikwano eje chikosi peer influence njogera ku miaka ejiri most delicate emyaka ichasinzo kubere jo bwerende ereje sandi agadde gwo muzadde ampuliriza ogizanyiremu era gino je emyaka bobanga owuliranga togisobola nga tolina budde bwa mwana wo amagezi genkuwa gali yak omwana oyo mumpe mu ssomero nze nkuyambeko kubanga number one ndi mukulu ekimala ntegeera abo abaana nina amasomero agasobola okubafuga ne mbakuumirawo nina obudde obwenyinza okubawa ne mbabuulirira ne mbateekateeka olugezigezi lwabwe ndumanyi ntegeera bye baagala ntegeera bye batayagala endowooza yaabwe ngitegeerako yensonga lwaki ndi wano okugikuyigiriza kubanga gwe wazaala ne bakula nga bamala gakula naye nga gwe tomanyi nti waliwo siteegi gye batuukamu ne babeera ate baamutawaana nnyo gwe n'olyokogaa nti omwana alaluse omwana wange alaluse musumba nze kankuba omwana alaluse gwe mpa omulalu oba gwe muyita mulalu naye mulalu bamutwala butabika kati gy'emyaka abeera muzoole buzoole very stubborn wamutawaana jakubiramu obubegabega jakola ki njakawutula naye nga kagamba okuwutula musajja amusinga naye njakawutula egyo emyaka gikola strike ku masomero bayinza okwokya egyo emyaka gyakwetuumatuuma binnya yeeyita amannya oyinza okutuna ku kitabo kye ng'alinako amannya lukalala bwe luti yeetuma eri agundi kuba yamulaka akalungi yeetuma eri ono serebuwe yeetuma eri ono kubanga amwagalakyo gino myaka gyakutuuma buli kintu kyonna gyejogera oluyaaye gyejijingirira ebintu fojale yenna egyo emyaka buli kazambi yenna gwali olabye ku nsi eyo yestage mwe bagitandikira naabeera kafulu fojale wa buli kika mbadde nesikandukati emyaka 25 naye ng'olaba abaana bafojinga nafojinga back sleep nakola atya nayiya nakola kino akuyiya mu buli ngeri yonna batuumirira abantu ebinyanya ng'olisobola okwetuuma naye nabo alina okutuumirira ono bamuyita gundi ono bamuyita ono ono bamuyita ono ono bamuyita ono kwe abaniiki n'eminga myaka gyakumanya buli kantu konna akali mu kasonda akaawa n'akaawa amanya bingi atwala omutawaana kino akimanyi ebyomu kiraasi wakiri bigaana ebya bayibuli tujja kubiraba mu maaso awo tomunyumiza egyo emyaka gyakukyawa katonda tali ku ebyo okugyako ng'omuzija eno wansi ng'ojja omuteekateeka egyo emyaka homonies biyita ebirungo ebiri mu mubiri gwe waliwo ebitandika okuba nga biri very active bitandisa okukola kati ozibeeranga catalysts wali osomeko mu chemistry biberanga ebitandise kakati okumusunda nga bimusindika kola kino kola kino kola kino waya zivuddeko lwana kola kino kwana kola kino nze nja kubuka ekikomera nja kola kino gamba buli kimu kwe gamba naye nga waliwo driving force eri munda influenced by what we call hormones sijagana mu science mugazi kuyigiriza homonize ezo naye njagala kulaga nti waliwo ebirungo ebiri mu mutima ebiri mu mubiri gwe bitandisa okubeera active luli byali tebikola tebinaatukuka mu stage yaabyo naye kati bitandisa okukola kati byebimutuma bimuleetera okubanga akola ebintu naye naawe ne weewuunya noga nti omwana ono naye nga aliwo ekimuwaga emyaka gino abaana ab'emyaka gino batandika okufuna enkyukakyuka nnyingi nekibaviiramu ebisoomooza. They develop a number of changes which result into challenges. Am I talking the language you understand? Due to these changes, tugenda kuziraba changes. They develop challenges. Zivamu ebisoomooza, not problems. Don't call them problems, but challenges. But mark you, if these challenges are not well handled, they can consequently become problems.
And if the problems are not well handled, they can lead to death. If not, they can consequently lead to eternal death. Perishing. Mwana zikirida. Nunacho, omzada guampliza na wantunulide, njagalo seo nyebiro ozo, tuige kumuano ono, akuze, ali miaka ya chitini, guyaka negatako ngame miaka ya chitini, ye miaka kuminesatu, tuka kumina muenda. Emiaka ejo, jakuwe na msecondary. Era 13 years, tusuro mwana kubanga atandika senior 1. Kuminena, senior 2. Kuminetanu, senior 5, senior 3. Kumina mukaga, senior 4. Njogeda katimunomo education system. Kumina musanvu, ateko kubanga alimu senior 5. Kumina munana, ameza senior 6. Nage na muholiday. Kati ya emiaka ejo, jenja gado kuwa, jeja secondary. Omolina yo, omulaba mukubao. Oli musomesa, musomesa. Jine miaka jia kuwanebo, alikuwanebo. Ne yerabawo, nakabina achichinaza. Kwa kati auli langa yes. Ne bere, kwegamana lyo katambula nga linge nsejere yingere nkata. E bere tutu, litandise. Tulia liya chari muto, nga amu gamante. E bere, lija kumera, kampise kenziziri, na isa kenziziri, ne kati eta ganziziri. Limazo kuvayo. Kati walikinaza watu. Na yetunuza musomesa. Na akabina na akinaza. Musomesa wabeda chusomesa sumesa chifongolosi. Na hika marusu na gandu wao. Na atamanyanti ono mwana. Aina kumulera mungeri ya vunanyiswa. Bwabeda mumaka. Nga tata alimu step father. Ono mwana mujana nyina. Au tata na iwa afuki la chitata. Na gandu ha. Sora nganga jesirie komaji. Chinonteko kuchia. I've had such a story. Ngomukazi ya jamu fisenga kaba mazika na ganti musumba mbimazi. Nenze, konza atechichi. Tichino chenkoze, sinza kubera moja wa muwara wange. Omusaje chiyang, koze chiyitilifu. Konze chitia. Omusaje ya badia wera no muana. Gando ozante, omusaje alimuwa magezi. Muana wafe tumulera wamu. Neka katila wa yamu koze. Nenga sisewo no muana wabomulaba angari kusomero. Tata tanise no kumongera mu ataka center kenja ule byokulya kugama ku break out kubanga ayagala kulyo bwenja uro ebira tugenda kubira ba simi akaja kuzanyira mu miaka ja bikemo bikema eriyo mulenzi bikema eriyo muwala bikema eriyo musomesa bikema eriyo musumba bikema eriyo muzadde bikema eriyo muntu yena abana abasinga betuoza baba defilinze bali mu miaka eju. Aba singo bunji. Nye yolo kubanti ya mateka ga government ga government defiling kwe kubanga mwana alibiro 18. Nye inga abana we njini. Yere tano kwele ta. Nagenda awali omusomesa nye kukutiliza wati. Choka master. Kare namba yangeni wati wajisuda. Akuta bere. Akuyia wakute bere. So that he can entice you. Asobolo kubanga akuteka mukakunizo. Kadina wotabera stede, wesanga chikuyode. Gwe, tosaga. Bano baderi da kakati jine miaka bawala baderi da sharp. Magezi maiti divunyo. Nenga bambi siya achikora paulo ya wandi kenaga antibambi njagaro kore chirunji. Nesu chienkora. Nesu nze nchaga. Nesu bia chitura mwani, munze. Kadinono mwana, echimusunda, echimusindika. Nesu ya achaga la atuse mumiaka. Nenga bambi, miaka jino jita ga kuyamba. Chimpa chita andisokora. Chimpa uchimanyi. Obango ya gara kutegera stage ya lulira mu HIV. Tompulide. HIV chitula mufi. Buli azali wana wantunude na wampuliriza. Manyanti HIV ali mugwe. Muyona ni achita maratia. Ne walowe chituka nechialula zetu ita paraptomo baby bio. Kole baby bingi. Mwanyi mvunza, waleo lumidu waku mvunza. Mvunza bwe ingira mchigere, soka na kusiwa wano, nema anesetu linga. Newe gende kula, na genda, gende kula, nita niko kuzara obujina, kandebuta niko kuyika. Ebibibibi njogera kubia ita paraptoma mrionani. Katio yomwana atuse miaka jina jechitini, eje miaka jakola bibi. Gama antichitaro. Nesi achagara, wabula wale uchimpa.
Waluwe chiri muye, echimu pushinga, echimu drivinga, echimu koise bitu efana angebiu. So speede. Wanabado, alazewa. Oba alazewa. Nga ya wanyu sedari eri. Zinasimu? Alalalala. Atao katika furu nyo. Aiya mami, na mujake simu, na akuanira kusimu ya mami. Oba ne bamu kuanira kusimu ya mami. Kwa ya ukane boye eri. Na mugama ante simu. Kwa yeta ina iye babi. Tanafuna sende zidugula. Nena wai ya mama. Tepatila nyo kuhigiliza za atata. Bahigiliza ba mama bafara. Bamugulile simu na inga mama bambi. Tabite gera nyo. Kakati omwana alio kamo yiya. Bonabu likuno. Kakati bonayabu tegera. Yakola atia. Bonabu tegera. Si asoma IT. Katijemiwa kaseke nduatani so kusuma ne computer. Kusomera. Abitegera chuwamvu. Katijemiwa ka. Aba inabinji. Bia ino kuwanga ayambibwa kuwanga bili chitundu kuye. Ngambi enti abana mu myaka gino eje chitini wanji bafuna enchuka chuka nyingi nechibavira mu bisomoza binji. Enchuka chuka zino muzingiramu ebitundu bye ebyomubiri ako kanotinze body changes nengeri je bikolamu. Ako kawalide. Endooza ye. Ezo na nchuka chuka. Tani kukulooza mungeri ndala nyo. Enkozi sayo obuongobwe. Nobuongobwe utaniseka kato kuchuka. Buda yabintu mungeri ndala nyo. Enkola gana nabalala. Shosho. Akola gana ate nabalala. Uloza chayi nakupuna obuwana obotubo na abe. Aina obudo bokuwele. Kaya tata nisokuba. Aina baali na baawansi abali ku stage ye ataina ne baakunukiriza bonayi nokoragana bo olika kati is a man of woman or a woman of all seasons onajawo bwagama anti akakubona ali na bwagenda wabera ku stage ya wana ina bwabera aina abamusinga kawa watu nawo aina abakulu bona tosaga omwana ali mu myaka gino nange tanda bawu. Bwaba ya nchaya gakali akasajja kama nyira. Gwe vyo nyumia, mboyo musomesa, profesa, gundi, ani, kale, musumba, ebito mnyumiza. Ya kulabango musajja, asoro kubango vera muganziwe. Asoro kumalire chizibuche. Kali kale akasajja teka, kema tida. Na kambali dakago ili nite kasura kuwa. Wadokunga mbako ntio bachichi. Takulaba uu. Kwanga ina mulie chimu waga. Na hiyo, atani sokuwe firinga anti mukazi. Ni mama we njini, tamuraba uo. Kwa kati alabe berede, Elia mama, Kakati kufenani hali kumaketi. Ania ina atunda. Ania omwende nyu. Ye raba uo. Ye matida. Kakati hao mama wabanga tate gerabulunji mwalawe na angeri ya kumugaidinga, kumuyamba, kumuru ngamia. Gwe mwana gwe, wacho manjira. Mulewe, anguira kedalu. Hele. Na alio kama, na ata mayanti kati ataganju dechuka. Wakubia kumusuwera. Neba nga, kakati obusungu bweri na no kututi ya netuti la bweri no kuzimba na ezimba. Au mwana umutani, tiye nana taliko kutumula buwati. Akutisa tisa gamanti mwana, ulino kuunda bau. Na kola butia, na gena, na kubobugogo, na kola atia, kati ya ugwa kabinyo. Ala ya ndiyo nukazende na ya gala kumanyira. Gwena uwe ya gala kumanyira nze, na ngeendi wa kabi. Aba mkwana bebanji, gweto chalika kukwana. Chitawe ya siga lukubeda balo. Katika kulaba uu, you are nothing. Eje miaka jakubanga ino kuambala, akagoye kugamba. Aberenga, yes, mafoloje ye. Enkura ye, endabika ye, bereri ye, bulikatundu kakombiri, bate yuko kubanga bakaraba. Ntu wakabi. Nange wendi. This is the stage where the girl has to identify herself as somebody. That's when you feel that really, we call it self-esteem. Yeraba uo, ye matida, ye chiririzamu, nange nsobora.
ate bwagattako bana abamuwaga bana abamugamba kino olabise bulungi kale omwana wagundi akuze kale olabiko oli bwoti naga nti wow nabo bandabye abadaki kina zaaka katunayongerera ddala awo yegeza ne mu ngatto za mami buli kamu akegomba ayagala kana akagoye ayagala ayambale kali kana akalungi bwe kati e aboguru banabo naye nakatandika ristaka walingawo omuwala ng'oli mu mutuufu muzoole naye akyaliyo bali mukama akyasisidde obulamu bwe naye nga ajja mu ssomero ajjira mu yunifoomu bw'asimbula waka ajjira mu yunifoomu naye bw'atuuka bw'ati ku ssomero no bw'aba ajja mu kkubo tayambala yunifoomu ajjira mu lugoyi lwe bw'atuuka aba anaatera okutuuka ku ssomero oba akyusizaawo atombuuza yamanyi n'obufu abumanyi wano kusomero nakulimba lima ti ali mu yunifoomu naye nga mu nsawo yasirise nabe yasirise nabyo olufuluma bwati oluusi atolose na butolosi swi asulamu lwaleeya kazoweya nebyolera oba alinye takisi lumu namugwako nga bamutwala kuli pikipiki dene bweriti naye mwana wa senior 3 naye nga bamutwala konza laba oyo sigundi oyo naye nga bamutwala zonna sawa nga 4:05 sawa yandi badali ku ssomero ngena okutuukayo mbabuuza baye gundi aluwa abaddeko wano oba alazewa nga yapuluse dda kyovulanga n'amasomero kakati tuzimba ne tuteekako n'ebikomera tulinga kakati abakuuma ensolo mu zuu tulinga kugamba kakati abalabirira abasibe tulinga abakuuma abalalu bagezi bayiya buli kantu konna yemyaka ngitegeera bulungi nnyo taatya talina kyatya asobola okutambula olugendo oba lwenkanawa naye ng'amanyi ngoba kiri n'ekiba kyetaaga kutambula mayiro mmeka naye ng'alina kagoba akaliibwa akalumba so kalegias tatya nolwekyo basebo nebanyabo twogera ku myaka egiri most delicate naye nga byona abiyitamu obulamu bwe ng'olaba buli mu lusuubo endowooza ekyuka enkozesa y'obwongo ekyuka enkolagana n'abaala ekyuka engeri gy'alabamu ebyenfuna kati atandisa okuvaluinga akasente akalaba nga bikola mbwakyala kubina ebyekido sente watandisa okuzitegeera ayagala kizike ayagala kinyaanya njogedde olulimi lwotegeera ayagala 200 kuda waggulu bino bikoyini mbwe mesi akyali mu sitaji ya mesi mbwe nekuwa sente kabulenga ne mesi si byalimu ebyo kakati ayagala sente azitegeeramu value zino zigula akaleega zino zigula akanankani zino zigula akateteeyi akafaana bwe kati akasiriti zino zikola bwe kati kati ezo sente azitegeera bulungi nnyo omulenzi ya amanyi nti ezo zikwana omukazi amanyi okutegeera kakati ezo sente zinywa omwenge ezo sente zinywa sigala ezo sente kakati zisobola okugugula enjaga olinaaleetera nakola bwati kubanga kakati atandisa okukoppa emize gyonna egya buli kika giringira mu ye naye olwokuba nti girina financial implications ayiya ngeri y'okuzifunamu endowooza ye mu by'omwoyo naye ekyuka ebadde positive kati efuuka negative atunulira abagenda okusinza abalabi ddala nga aganda kakati no bino mbu katonda atandika n'okurizoninga katonda ddala gy'ali kitegeeza nti yeetaaga kubeera guided yeetaaga kuyambibwa basebe essomo lino yensonga laki ndireese okubalaga nti you are dealing with the people muzadde abaana but you don't understand them that's why you call them mad they are not mad they are simply stubborn and their stubbornness is not their cause it's just within ekibi wano wekyalulira kimpa ne kibeera nga kikola in all dimensions luli abadde akula nga kali awo kali bwe kati ogenda okula ngaasitandisa okusitula omubiri bamu zitandisa okusituka ebbeere litandisa okuvaayo kino kitandisa okubeera bwe kiti gwe abatandisa okuweera bawo maaso zo omusajja zitandisa okusituka naye zino zonna bino byonna ebyenkyukakyuka bibaawo mu baana baffe ab'enjawulo mu myaka egy'enjawulo okusinziira ku bimwetoolodde environment endya byasika okuva ku bazadde be kyetwandise hereditary oba genetic ebyo byona bicontributinga ku nkyukakyuka zino so ojja kusanga buli omu waliwo atajja gejja
Nga kabina tekasituse. Gamba, bivalinga, bichuka chuka, okusinzira. Onewe sana kati ye yongeda kubera buwati, atuna afana nye buwati. Nyinge vila bisinzira ku, environment jarimu, aliatia, ne obuzalira nuabwe. Bichibi asise kumwana inzo kubera nga lujia kubera luwa lutono, lujia kubera lulenzi lubwe luti, kubanga, buwebuzalira nobo yasika kumama batata. So, tuogera kumwana, alimu stage yeyo, nyinge mwana, yetaga kuyamba. Enchuka chuka yebitundu by'omubiri n'enkola yabyo. They are not anatomy and physiological changes. Anatomical and physiological changes. Zinjagala tunulye mu katono nyo wano. Namba wano, abatini beyongera mu buwanvu n'okugejja. Eje emyaka mwalagira kuganula bidda nti omwana akuze. Kugamba nga speed mwakulidde n'oku oba kuwanvu oba kugejja ejo gye emyaka. Lwaki birungo biri byenjogeddeko? Kino kiva kukulya nnyo naddala abalenzi n'ebirungo ebiri mu mibiri gyabwe ze twayise hormones. Eyo stage babikola nnyo. Oli nange? Kati byactivatinga system yonna okubanga esobola okubanga ekula mangu. Wanvua, kukora kutia, kubanga, system wekora, walu ebiji fueringa, walu catalysts, walu hormones, ezi ambako. Appetite ya wesi tuse, no kuli alia, azinga, boy na kuli lembele na weno matila. No vela na galenzi gongana mu family, gagali mweji emia akagwe. Bobate wagula mere mara, bobate walima mere mara, au kiri za gana, oja kufira maonga tolide. Mere sawa ya kulia. Abatini beyongera mu buwanvu n'okugejja akokamu. Ekyokubiri bafuna ebyoya mu bitundu byabwe ebyekyama. Gweziita pubic hair. Ekyo kyabuzaaliranwa. Kya butonde. Kati atandise okufuna ebyenkwawa, atandise okufuna ebyawano wansi, olwo kakati alaga nti kakati I'm becoming a man, I'm becoming a woman. Si abiita, si abiagara, si bianziziri, si biakora chi. Wabula, stage ya tusemu, aino kubifuna. Bafuna akasu kumibiri jabwe. That smell, that kind of smell. Kakati wota muyamba, kuyamba controlling akasu wako. Alime genda nga aunya akagungunga kembuze nume. Oinzo kwe sanga ateka vudemu ebizibu bila binji. Akamu uluskabela attractive, ata uluskabela, akamu kabela nasty. Nuhisa nga, mvukono, mvukono muguru. Nenga bambi, guota muyambie. Atenga siya akagala. Uluwe virungo vinono kutuya na katinawesa nga ntikuwe gamba. Yetaka kuyamba, abereko, edagali banyizo kumuwa. Oba habzo wabichi kwe gamba, okusoro kulanga. Anaba bulungi, na isa moko, na ako isa bino, asoro kubanga. A saving a situation. Others, it's gonna be an embarrassment. Ainzo kwe sanga aswara mbantu. Nyinga chijide mustage yo. Aba wana ba mirama bire. Wawona abalenza ba mworu sigati roku mira. Nechile vera abunomo. Ila baba itagana boku yamati. Hilo acho mwano mulenzo wange. Amize bere. Ngate mulenzi. Chitegezo yaba itaga kuyamba. You need consultation. Tumu yambi tutia. Niyo mwaro automatically. That is the stage when she must develop breasts. Haino kubanga afuna mabere. Kwa haba mute katika kubera mokazi. Very soon, if not that time, atani kukubanga, atani kukuingira monsonga ze chichara. Uru katika afuka mokazi. Habale nzi, bafuna ichiroboze, chidodo ma. Nebirevu, nebimera. Afuna ebirevu. Atani kukudodo ma. Habada yukira akaroboze akechito. Katani kukutandika. Chirobozi chigina chijiri dao. Kwa miaka 15 agende dao, 16, 17. Geroku wa 18 nga, ya imba base. Nafuse wakabi ya dodoma. Nimu waba yogira, yogiza manyo. Ode. Abawala wataniko kugenda munsonga. Na wama ulusi wakerako 11, 12 years. Kwa kati ya butonde bwa ya bugenze buchuka china ninyo. Nenga normally, chalinga china kubera mu around 13.
Neka kati bata ni kugenda munsonga, bwenjogere nsonga, kuita kwe kwa nakagere, jite menstruation period jenjogera ko. Ntio yo mwana kakati. Tuja kubira wa maaseyo, how to handle these changes and challenges. Neka timanya manya, nti mwara watu kamiaka kuminesa tu. Bwagama nti mama njagala kungulida, njagala kunyamba, bino sibitegera, jono chiri chitia. As a mother, you should be monitoring. Oteko kubanga mwana wo, omutunulida. Na wana mga antwa, bwona banga, aichinto chifana wechiti. Yes, this is the best way to go. Chado lingeboti. Yensukunache somo lino weridi. Kubanga iliyo, abana abazalidwa, tubatute mbisulo, tebayambidwa, atinolu sabali kusomero. I remember when I was in primary. Twali yu mchado, abana basumanga bakuru agaora gakuru. Omuwala ya siva nga atude kudeski. Nga bambi, fetu mkola kwa mkoze fan, tu msekereda. Nete wali wa msomesa ya jia, wati wali wa senior woman, I don't know. Ya siva u bambi, nga aliyao vya msobede. Nete inamu yamba. Fetu msekereda msekerezi, Nsuwena nisitaliko ukujia, nga bambi alimu kasera kazibu. Paka lituwa vamo kirasi. Uba ya jia teba muyambi, I don't remember very well. Nenga bambi, yale atuse mu stage, na yeye nyinte yajimanya atuse mu myaka ejo. Twali mu primary 4, nenga bambi menstruation ajitanise. Kitegeze yali asominga muwala mukuru wedda bawala basomanga gakuru. Hold it. Beba wala bosanga ngolusa afunye no rubuto nenga tamanyi nakumanya. Ayingide mu stage, ebyo nabitandise neta bimanyi implications zabyo. But this is where the parents should come in and tell this girl that please, once you have started on this menstruation, A, B, C, D must follow. Kubanga watayambiwa, ebigendo kuvamu ate bilala nyo. Echigambo chikulu nyo. Abalenzi, bata adiko kwero otolera. Wawona abawala abamu, neete chitaya kubela nyo koma ni mbawala. Chitaya kubela kusinga mbalenzo. Kwero otolera chibali, chitutuhita wet dreaming. Siku fuka kubulidi. Wabulo kubanga. Atandika okubanga akola ejaculation nga ali mutulo nenga ali mu biroto alota nga ali with somebody nesanganga afurumiza amazzi agekisajja kati embeere eyo erina kisigino gyemuwa erina kiyagala okumulaga nti you have now become mature, you can fertilize an egg of a woman. Nocho tozanya zanya. Awo tata waigea mga nti wai, mwana wange. Wet dreaming is not a sin. It's just part of life. Just as menstruation is not a sin. Ni atu semu stage, nganebi rozo vi, juki na nebi rozo vya nyumi ya nyumi ya neba ni. Bia kukwana, bia kuwagana kuwala, akawala tani sokara bakalunji ako, kati agendo kwe bakanga, ye baka roza, kawala kakalunji. Era bagendo kulota buati, alota alinako, era unzika, aga ona ninga aga iye. Nolocho basema ni manyabo, stage enu jetulimu, njagala tujiige, tujitegere bulungi, nege chigendwa chichi, tuyamba abana baffe. Twagala okulaba nga abana baffe, bayita mu myaka gy'ekivubuka. Jiringa nyanja, jiringa mayengo. Bote kwata bulungi, bote yambibwa. Bwekisanga omuzadde omulaga jjavu. Atasula kumkua atankasi bulungi, atasula kuyaba mwanono, ajja kutomera. Iye Bible itachia biyagara, aine bifana biyagara okulaba. Pornografu wabuli chika, jina emyaka jakulaba pornografu. Pornografu omutegera jabera, bie bifana nye biyobu segu. Bie bimunyumira, ayagala kulaba fizioliko gundize, anatomi wefana, bino biri bitia, bino biyakula bitia. Wow, ateka nukala vika bulungi. Imagination zao zara nisho kufuna. Nebi aroza kakati yao. Era that's when we have a number of dropouts. Ejemia akabana abasinga mwavira masomero. Yafunye olubuto. Biai badebo ebiti. Bino vidibu ebiti. Bino vamu tute. Baka pasude. Kanu baka tute. Yafuse mukazi. Yagenda mu uniformu. Yatuwa mwalaba. Tiyakoma o. Yatoloka. Yagenda wa sisterwe. Atajina emiaka. Tujina gajalida. Gendo bereke wa sisterwe. Sister muvubuka. Yakafu miru wa 18 na 19. Kati josindi kakawara kakumine isa to kumine ina.
Olisista gwa musindi kide neba ambi mbiyamaka achari fara. Yakavamu stage eno. Taina wa inza kuyamba. Taina wa inza guidinga. Jafu mbidua bali mokazigo. Kaka nono garo asura wali. Buya genze kuumura. Bwa umura na umuri la dara. Mura. Baba limu biyabwe. Kanukali wanoka uliriza. Kati okakana. Nana kaka koza atia. Inayo case number. Ngomuchara ya tuka no gama. Ona dewa mama. Mvire. Nga kagaro kagara kumuli yao. Ah, osaga. Onyalia zade kono kuzara zarako. Nenga kanoka sharp. Kefu hili obu uo. Kakora katia. Kakora obu viri. Toka buza mbuseta ateza avudewa. Achizula rufa nyuma nga mura. Yali hata nisokate kamu cash. Gwoza mwana agenda umule. Jage no kumuli do tegera ibulunji. Egenda kumugasa. Esomero ya sumeramu. Bafayo. Abana bano. Eje miaka tugena kujiga kumasao. Gena kula ebintu bingi nyo. Ebi geno kufollow inga kumuano ono. Nga byonna bisibira kubo. Nenge chikulu cha byonna beta ga kuyambibwa. Nwe chonjagala kutuko kumekeleza programu yonna kuluwa lero. Nga njagadde okusitani kuzukusa kubirozo byo. Nti waliwo stage y'omwana. Eri most delicate. Esingo kubere y'obwerende. Ya bunkenke. Yeta ga kuyamba nyo. Miaka ja secondary. Na masomo ga asoma. Mulimu manja agogera kubintu ebifaana ng'ebyo. Ene subjecti, manye ye kosyunti, esomese bwabaana, eya reproductive, nebigende lako byonna, nenga tediko practical. Kusomero, ntipako lawe practical? Ndiya reproductive, ya awa. Neye kakati ajisoma, na ichamukida yonna, alaba bintu bipya, buwe bitu webiri, buwe bitu webifuanana, neye buza, kakati bino babikola di. But ya, how can we try it? Kakati obisomese zo omuntu, asiga dao na yato jukira. Guwavi someseza atuse mstage. Evi aga renyu. Katimukuchamu wakiri romu. With that kind of excitement. Ainakula anga akula practical zabyo. Avumbule bifana bitia. How possible is it? Chiri chitia. So as teachers, administrators, organize such programs ezinza to kuyamba to curb okutangira atebinzo kuvamwe bibi sanyukira masomo agamu agasodo kumpitako nengenda yoko nenjogera kona abana please bino byona tubikola twagala kuyamba gwanga naga ntino program tegasa makagoka egasa community egasa amasomero egasa ekanisa egasa egwanga lyonna egasa ensi yonna. We need to address these issues. And more so parenting. Omwana ono ali mu stage eno. Bwetumufiirwa tujja kuba tufiirwa kinene nnyo. Yeetaaga kuyambibwa. Tumuteeketeeke tulabike ng'omwana n'awangula. Saamu kama tuwa omukisa. Subira ng'obwongo bwo bweyongedde okutegeera obukulu bw'omwana ono. N'ebizibu ne challenges tujja kubira amaaso ebyo byagenda ayitamu. Sofa tulabyeko changes zokka ezisooka eziri anatomical and physiological. Tujja kula nga tuyongera maasawo tulabyekeyo nga tunulye endala eziri psychological, eziri economical, eziri spiritual, eziri mental, ez'omubiri gwe n'ebirala binnyo bye tujja okulaba ate. Mukama nsaba atubeera atuwa omukisa. Manyi ojja kwagala okuyiga ku mwana ono ekisingawo. Kitabo kino bakiyita Life of Teenage. Bade nchogerako. You can't afford to miss this book. This is the book that you must. Not you may. That you ought. No. This is the book that you must buy for your child. Umwana wo mutini mugulire kitabo kino. Umugame katandika okusoma. Kwa goinzo kwa natoina buddebwe. Ne hata niko kubanga. Neye yeri la kumere eno. Ategere nti bino biobiri. Bino ebina dira. Bino webiri. Kino ekitabo kirala maka ag'omulembe nakyogerako kikyoggwa omuzadde. Ne mu abazadde abali mu maka gammwe. Waliwo bye mukolaakola by'otamanyi, wayingira obufumbo, ng'oli fala, oli falasiko, ono falaziya, mwena muli babisi, mwetaaga muyige. So nga nawe abimanyi, weetaaga weeyongereko obimanye.
Tuwela bile kitabo cha fechino. Omwana cha muendo. Cho kitabo chinjagala na ufune. Na uchijia kugasa chine na inyo. So ngeleo nechigata byonna. The best home. Mulungereza. Oba muruganda. Ekulali amaka. Nechisemba yo. Omutima. Wow. Echirimo lesson is impitili vunyo. I wouldn't wish any one of you to miss that book. Samu kama akumpira omutisa. Wegata wa mnange tusabe. Kanuna afumu waga lawechi samu kweba ziza. Ekisera kino kyotu wadde okubaako bye tuyiga ate ku baana baffe ab'omutendera gw'ekitiini emyaka 13 okutuuka 19 myaka gya bwerende tubazaalidde tubaleredde mu kiseera ekizibu ennyo mu kyasa ekirina ekiri exposed kiraba bingi kiwulira bingi bingi ebikolebwa ebigasa n'ebitagasa ebyobusegu n'ebyobusulusulu byonna bifumbekedde mu nsi naye abaana baffe mukama tuwa amagezi nge gye tuyinza okubayamba n'okubalera mumasomero gaffe, maka gaffe, makanisa gaffe. Basolo kuvamu abaana abomuwendo. Basolo kubeeramu abaana abaana abeera abatwala maasi gwanga lyaffe n'amaka gaffe n'ekkanisa. Ekisa ky'onookwagala kuno omukisa kabyongole okubeera gye tuli. Tuwogereko emikisa gyonna byonna byetwagaliza obituwe ng'abaana bo ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Mukama, nsaba kunkumire. Sigale Richard Kasumba okuva wano mu Restack Foundation Ministries. Simu yange 0774-43-1315. 0774-430-135. Wainzo kwa isa hili ndala. 0759-527-177. 0759-527-177. Uja kubanga yogera nange. Tuja kubanga tuye yongero kuige bila binji. Ila programu nisangalo jiswenga bulirwa Monday ne Wednesday esawa satu weze chiro. Restack High School, ne Restack Junior School, tubebaza abatela mwensimbi era abawagizi ba program eno okulanga kutukako mukama abongera mukisa. Bera muwuliza mulungi atera omulabi wa program eno kuba kunamba zangezo njja kubanga nkulaga ngeri gyonzo okufuna program zendala ziwa missinga nezichagera maso. Nebuzo byonna njja kubanga mbyaniriza okubanga nsobola okubiddamu wano bono banga ombuziza. Mukama akunkumire tudemu ato okusinkana omuntu onako olala. Catch you again another time. God bless you. I love you. Mwana wa Muwendo ewagiddwa Restack Foundation.